Eno byatabuse dda muganda wange taata atemyetemye mutabani we bwakwagala maama amukwatidde ku maama. Ate Joel Ssenyonyi bw'atyo muganda wange alumye ejjiiko mu palamenti atabuse era ayasizza ebyama ebiwerako. Minisita Balamu ne Pretty Nikolo ate tamuwadde omulimu mu ofiisi. Ekyo nno munnange kitabudde abantu. Wini Byanyima bw'atyo munnange yeekyaye n'atubuulira ennugu Museveni gy'alina ku Besigye weeva. Sharinga, likinga era subscribinga tubeerabira okunyiga notification bell. Amawulire si malungi yadde n'akamu anti kufa na kuwona. Munnange taata akutte mutabani we ng'ali ku maama we muganda wange nga wayase ali mu kunyooka. Bwe bati munnange nga bamunyiizizza mu kikolwa ekyo, taata kyakoze kwe kukwata ejjambiya n'atemaatema mutabani we katono amutte. Poliisi ensanje bwetyo munnange etandise okubeera nga enoonya taata eyatemyetemye mutabani we, kumpi kwagala kumutta oluvannyuma munnange olw'okumukwata lubona nga ali ku maama we Beerigomba wayase ali mu kunyooka. Era munnange bino byonna byabadde mu kisenge kya mutabani we nga gye bali awulira nga muganda wange bitabuse. Okusinziira ku poliisi batutegeezezza nti munnange bino byabaddewo January nga nnaku z'omwezi 10 ssaawa zaabadde nga emu ez'akawungeezi ndakika nga 5:04. Munnange Kaweesa Charles bw'atyo yakutte lubona mutabani we amanyikiddwa nga Kimbugwe Alex munnange nga ali serious nnyo ku maama we Nabbosa Harriet. Patrick Onyango ono nga ye spokesperson owa poliisi atutegeezezza nti nno munnange Kaweesa mu kukomawo ewaka ajja yeesonga okubeera ng'asisinkana mukyala we mu ssaawa ez'akawungeezi. Yabadde akooye nnyo olwo akomawo ayita mukyala we tamulabako. Ono no munnange yali yeemulugunya dda era ng'alimu okwekengera ku mutabani we, engeri gy'atunuuliramu maama we n'engeri gye beeyisaamu ng'asuubira okuba nga waliwo something wayase ekigenda mu maaso naye kye batayagala kubeera ng'obuulyawo bamulaga kye bamukweka nga taliiwo. Munnange mu kukomawo yasanze mukyala we taliiwo. Kakati olwo munnange Kimbugwe n'asalawo ayolekere ekisenge omusula mutabani we. Yagenze okusanga muganda wange nga music to remember yali ho. Onyanga atutegeeza nti Kaweesa nga amaze muganda wange okulaba ebigenda mu maaso yanyiize nnyo ewatali yadde n'okukiwa endowooza ey'okubiri. Yagenze bugenzi n'afuna ejjambiya ye empagale obulungi kubanga bano yali yabateebereza dda okubeera nti bwe batyo balina engeri gye beeyisaamu nga taliiwo. Bw'atyo nakkira mutabani we n'amutemaatema kumpi kwagala kumutta. Agamba nti ababiri bano bonna baatemeddwa, nti yamutemye mu kifuba, yabatemye mu kifuba n'atema mutabani we ku kibegabega n'ewalala yonna. Oluvannyuma taata n'adduka. Kakati be baatemyeteme bwe batyo babatutte mu ddwaliro ery'e Mulago era bali mufuna bujjanjabi. Poliisi ekyaloonya Kaweesa asobole okubeera ng'avunaanibwa olw'obutasobola kubeera nga munnange akkiriza nti obaolwo bamusinza ensomeka. Ate munnange mu palamenti eri si birungi yadde n'akamu. Leader of opposition Ssenyonyi atutegeezezza nti eyo nno munnange ebeerayo secret meetings, ebeerayo meetings ez'ekyama ezituula era nga zino munnange tezitambulira ku ssemateeka. Leader of opposition Ssenyonyi munnange okusinziira ku ye atugamba nti nno omwaka mulamba gwamaze nga leader of opposition munnange ta attendingako oba teyeetabangako mu parliamentary commission meeting yonna, kubanga batya nti singa abeerayo mu meetings ezo mu parliamentary commission meetings ayinza okuwakanya nti bingi nnyo by'abagenda okuwakanya byatakkiriziganya nabyo. Kati mwe batyo munnange ne basalawo ne bamusidelininga talina kubeera nga abeerayo. Kati zituula mu kyama nga ye munnange tamanyi naye abitegeera mu gw'omunkuubo. Ssenyonyi okuvaayo kututegeeza amawulire gano agatawoomesa yadde nakabululu kiba kitegeeza nti munnange teri bwerufu mu palamenti okusinziira ku bigenda mu maaso
wansi w'obukulembeze oba obufuzi bwa General Museveni bwe tulimu essaawa eno. Agamba nti meetings zino ebiseera ebisinga obungi gwe Munnayuganda awuliriza kiba kitegeeza nti ziba zigendereddwamu kubeera nga bayisaawo policies ezitagendereramu kubeera nga munnange zifa ku muntu owa wansi okuleka abo bannakyemalira okubeera nga bayisaawo ebyabo. Putty Nicole agudde mu bintu era nga bimusuddemu minisita ow'abavubuka Balamu Baruhagara. Naye nno bannange komenti esinze okonsesa mu bantu bagamba nti Putty Nicole nga bwagudde mu bintu ng'era bimusuddemu ye Balamu, ne Balamu agenda kugwa mu bintu bya Nicole. Abantu byo bagamba kakati munnange bw'ati Putty Nicole aweereddwa omulimu mu ofiisi eya Balamu. Kakati munnange Youth and Children Affairs Minister, Honorable Minister Balamu Ateenyi bw'atyo yabaddeko mu kwogerezeganya ne Nicole. Putty Nicole gwe mumanyi obulungi era munnange bw'atyo Balamu ne yeeyama okubeera nti nno agenda kumusomesa mu secondary, agenda kumusomesa muweerera secondary, bw'atyo amuyise mu senior ey'okuna. Minisita teyakomyawo Balamu munnange bw'atyo n'agonnomola ku Putty Nicole omulimu okubeera ambassador, children's ambassador w'abaana abato. Munnange abantu kino bakitunuulidde nga ekitaliyo era nga bagamba nti lwaki ddala baagala okumanya lwaki ddala minisita teyafunyeyo omuntu omulala okuwa position eyo okusinziira munnange reports eziweebwa abantu ab'enjawulo bo bagamba nti omuntu omulala ali more deserving should have been given the job. Era nga bagamba nti minisita ono kiki ddala kye yasinziddeko honestly nti omuwala ono oba oli awo siga nti tebamwagaliza kubeera nga afuna omulimu mu bulamu bwe, naye minisita okumufuula ambassador ow'abato okusinziira munnange ku birerembe oba emivuyo n'empisa embi zayolesezza ku mutimbagano enneeyisa y'omuwala ono tebadde nnungi nnyo yadde n'akamu. Bagamba nti basuubira okuba nga eyo bagirabanga wrong call. Era bo abantu bagamba nti kunona ssente wa musolo kubanga omuwala ono abantu bangi nnyo bagezezzaako okubeera nga bamuyamba kumusomesa naye ne balemererwa. Kale oba oli awo munnange omuwala ono teyandisaanye kubeera nga ate ateekebwako amaanyi nti ono omwana ayinza okuba yayonooneka kuviira ddala waka, nti at least ssente bali badde bazikwata ne bazitwala ne bazizimbamu classrooms mu byalo eyo eri abaana abasomera wansi w'emiti. Ku nsonga ze zimu eza wayase gone wrong munnange olutalo wakati w'abakyala aba minisita Haruna Kasolo, Aisha Kasolo wamu ne Princess Amira banene munnange bwe batyo baransedde okubeera nga bawanyisiza ebigambo ebisongovu. Sikumanyi nange sikumanyi nze mukyala mukulu mu ngeri efaanaganako bwetyo munnange. Mu January 2023 minisita Haruna Kasolo yakyalako ewa bazadde ba Aisha wali emukono mu mukolo ogw'okwanjula. Oluvannyuma bwe batyo ne bakola embaga nika oba okuwoowa mu busiraamu. Olwo nno nga ayogera ku mukwano gwabwe ne minisita Kasolo, Aisha Kasolo annyonnyola agamba nti nno eddiini ey'obusiraamu ekkiriza abasajja okuwasa abakazi abawerako mu mateeka, era agamba nti abakyala bano bonna basuubira okubeera nga bakolaganira wamu okusobola okubeezaawo famire oba kubulwa obulungi bwa famire. Naye munnange Aisha Kasolo bw'atyo n'akirambika bulungi nnyo nti tamanyi era ye talicognizinga omuyimbi Princess Amira nga mukyala wa minisita Kasolo, era tamumanyi nga omu ku bakyala be kubanga bano ababiri Kasolo ne Princess Amira si bafumbo mu mateeka. Nga bimaze okubeera nga bibba mu matu ga Princess Amira munnange bw'atyo addamu agamba nti Aisha Kasolo byayogedde nti tebirinaako mutwe na magulu, talina kyamanyi kubanga yafuna omukwano gwonna ne okubudaabudibwa okuva eri omwami we minisita Kasolo
era yakakasiza n'agamba nti Kasolo yakyala mu bakadde bange era ne tukola n'omukolo ogw'embaga era ye yeetwalanga first wife owa minisita Kasolo kubanga amuwa buli kimu kye yeetaaga ye tafaayo oba abakyala abalala gye bali oba nedda kubanga talina kyabamanyiiko kiri awo. Amira era agamba nti nno tamanyiiyo muntu mu bakyala aba minisita Kasolo amanyikiddwa nga Aisha Kasolo. Simanyiiyo muntu gwe bayita Aisha Kasolo. Oba oli awo oyo mukyala ayinza okuba nga gwe yafumbirwa mulala nnyo nga si bba wange. Aisha Kasolo wamu ne Princess Amira bano ebbanga liweze nga munnange bawanyisiganya ebigambo okumala emyaka nga buli omu avuga munne. Ndowooza minisita ayinza okuba nga yaliko ew'omu ku bo n'amuyitamu erinnya ly'oli nze okusinziira nga bwe nsoma ebintu mu bbaasa ekyo kiruma. Ku sayidi endala Winnie Byanyima si musanyufu yadde n'akamu olwa kkooti y'amagye omulamuzi waayo okulemesa Dr. Kizza Besigye okubeera nga munnange omusango gwe gutwalibwa mu Supreme Court era omukyalo ono munnange nga executive director owa UNAIDS Winnie Byanyima bw'atyo avuddeyo n'ayogera n'agamba nti nno luno lukolo nnyini olw'okubeera nti nno munnange baawe bamuteekako ebisangosango ebitaliiyo. Winnie Byanyima okwogera bino munnange kiddiridde omulamuzi wa kkooti ey'amagye Freeman Mugabe okulemesa oba okugaana omusango gwa Besigye okubeera nga gutwalibwa mu Supreme Court okubeera nga munnange bataputa ssemateeka sayidi zeeyo. Kakati munnange mu bubaka bwe yasharinze ku mutimbagano Byanyima agamba nti nno enkola etali mu mateeka wamu n'okukozesa amagye okubeera nga batiisatiisa wamu n'okulinnyirira ba opposition figures nti ekyagendera ddala mu maaso wano mu Uganda era munnange teri kussa mukono kulwana paka. Kakati era ono agamba nti General Museveni ennugu gye yalina ku Besigye okumala ebbanga eddene ekyaliwo Besigye eyakeesimba ku Museveni emirundi 4 kuba pulezidenti bw'atyo munnange emirundi mingi nnyo abadde ajjanga ayogera ebirumira ku gavumenti ya General Museveni bw'atyo atugambe tuno olukolo ennyini era ewatali yadde obwerufu luno olukolo ennyini munnange okubeera nga bateeka ebisango ku Dr. Kizza Besigye. Byanyima agamba nti military tribunal eno nga terina yadde n'akaweke ak'obwerufu oba okubeera n'obwetwaze nga civil court eno ekozesebwa okubeera nti no etuukiriza ebigendererwa bya Museveni era Museveni asalawo 10 ku 10. Agamba nti oyo yenna munnange tomenta oba ali mu kugezaako okubeera nga atulugunya Besigye akimanye bulungi nnyo nti Dr. Kizza Besigye ali innocent talina musango era singa atwalibwa mu civil court kooti etali y'amagye kiba kitegeeza nti emisango gijja kumugibwako kubanga ekyo kijja kuba munnange kijjibwayo mu bulambulukufu kati baagala wali nga buli kimu bakitemerako ettaka bye baagala bye bigenda mu maaso. Winnie Byanyima era bw'atyo agamba nti nno Besigye okuba yalangirira okwesimba ku General Museveni munnange kino kyanyiiza nnyo Museveni era Museveni akyamulinako ennugu kuba Museveni tukimanye bulungi nnyo nti tasonyiwa. Kakati agamba nti nno ajjukira bulungi nnyo Museveni bwe yavaayo omu n'akyatula publicly nga agamba avunaana Kizza Besigye okubeera ow'enkwe era agamba nti nno kino kibaddewo ebbanga Museveni kikyali ku mutima. Bw'atyo Winnie Byanyima ayongedde okukakasa nti tagenda kussa mukono era obuwagizi eri Dr. Kizza Besigye bulina okugenda mu maaso. Agambye atutawogopa, we will not fear. N'agamba nti nno munnange tugenda kusigala nga tulwanirira obwenkanya wamu munnange ne accountability wano mu Uganda.
Era ku nsonga y'emu kkooti y'amagye jjukira nti yagaanye ekya balooya oba ttiimu ewolereza Dr. Kizza Besigye ekyokubeera nti nno looya Aaron Kizza akomezebwawo ku ttiimu omusango ogw'omuvunaanibwa gwa kuyisa oba kunyoomoola kkooti oba kukola bintu munnange bitajja nsa mu kkooti. Bwe batyo omulamuzi ategeezezza n'agamba nti nno tebagenda kubeera nga bamuzza ku ttiimu ewolereza Dr. Kizza Besigye. Ate munnange ebifa mu kkomera kigambibwa okuba nti nno Aaron Kizza ali mu bulumi bw'amaanyi nnyo nti yakubwa nnyo nga ali mu kaduukulu wali ku kooti marshal. Era munnange bino byonna tubifuna okuva eri Doreen Nyanjula yabuvuddeko yakyalirako looya Kizza Aaron. Ono munnange ali ku myezi 9 gye baamusalira okubeera nga asibwa ku musango bamuvunaana ogwa contempt of court. Kakati munnange Doreen Nyanjula atutegeeza nti yakyaliddeko ku looya Aaron naye munnange embeera gye yamusanzeemu si nnungi yadde n'akamu. Era agamba nti nno munnange ono bw'omutuukako osanga munnange ali mu mbeera mbi. Era agamba nti nno omusajja ono yafuna obuvune bungi nnyo omubiri gwe nti bwe yali ali wali ku kooti marshal e Makindye nga akwatibwa. Era atutegeezezza atugambye nti nno ali mu bulumi obutagambika okukosa n'okubeera nti azimbye omubiri wamu n'okubeera ne bruises ebikuyiro. Era annyonnyola agamba nti nno embiriizi ze nazo munnange zimuluma okussa n'ekiwato okussa n'ensingo era n'okutu kwe okw'oludda olwa kkono nakwo kuzimbye. Era annyonnyola agamba nti nno omwami ono Aaron yakubwa nnyo nti mu kaduukulu ng'ali mu kaduukulu aka kooti marshal abasajja bamukakanako ne bamukuba nti okutuuka ku point nga tasobola na kussa bulungi. Naye twebaza Katonda okubeera nti akyali mulamu. Era bw'atyo n'asaba nti aweebwe obujjanjabi bamukkirize okubeera ng'afuna obujjanjabi obwetaagisa. Leader of opposition Joel Ssennyonyi naye ekintu kino yakivumirira nnyo eky'omusirikale okubeera nti nno yakaka Aaron Kizza okubeera nti ate akaayana nti oba oluusi tekyali baddewo singa omusirikale yagondera ono kye yali ayagala kubanga kyekyalimu bwa sitaani yadde n'akamu okugenda balooya we batuula. Naye omusirikale okulemesa ono Aaron Kizza okusalawo okuyita wo okubeera ng'asala agenda wali balooya we batuula kyekyavaako obuzibu obwaviiramu ddala muganda wange ate embeera eyaliwo n'okutuuka okubeera nti nno bamukuba okutuuka ku ekyo n'okumusalira emyezi 9. Ku nsonga y'emu gurupu y'abalooya si ensanyufu eri pulezidenti wa Uganda Law Society Isaac Ssemakadde olw'okukyalira looya Aaron Kizza omusibe mu kkomera. Bw'atyo ng'agezaako kubeera nga amusikiri oba amukonvinsinga agezaako kumuperereza okubeera nga yeetondera Muhoozi Kainerugaba nti kubanga oba oli awo gy'ayinza okufuna okubeera nga asonyiyibwa. Bano bagamba nti kino kiringa munnange kuyisa maaso mu Aaron Kizza akubanga ensonga ezamukwasa teziriimu. Bino na munnange byongedde okubeera nga biwanvuwa akubanga ttiimu ey'aba advocates bwetyo emaze okubeera nga eteekayo omusango mu East African Court of Justice. Era nga bano munnange bakyalenginga okusalawo okwa kooti marshal okubeera nga eremerako okuwozesa Dr. Kizza Besigye. Kakati munnange ba petitioners bano bwe batyo balumiriza Military Tribunal okubeera nti nno yamenya amateeka yamenya obuwaayiro obuweerera ddala mu East African Community Treaty omuli articles ey'omukaaga D 7 akawaayiro akokubiri ey'omunaana akawaayiro akasooka kya bino byonna munnange bwe bityo biteeka essira ku good governance wamu ne demokrasiya okukussa munnange n'enfuga ey'amateeka rule of law. Ate agava mu kampu ey'omubaka Mohamed Nsereko ono atutegeeza ayongedde okubeera nga atukakasa nga bw'atagenda munnange kubeera nga akomawo okwesimbawo ku kifo kyonna eky'ebyobufuzi mu Kampala oba mu Uganda. Munnange ono ye Kampala Central Member of Parliament Honorable Mohamed Nsereko bw'atyo avuddeyo bulambirira n'akakasa nti tagenda kubeera nga akomawo mu campaign za 2025.
era tagenda kubeera nga munnange akomawo oba asaba okuddamu okubeera nga alondebwa okudda mu palamenti. Era ayongedde okubeera nga akakasa nti n'ekifo eky'abolodi meeya abantu kye babadde balowooza nti agenda kujja yeesimbe ku Erias Lukwago, ekyo nakyo tagenda kubeera nga akikola. Nsereko munnange gwe mundu ogusookedde ddala okuviira ddala 2011 Nsereko bwe yalondebwa oba bwe yayingira ebyobufuzi okubeera nga tagenda kubeera nga yeesimbawo ku kifo kyonna. Yasooka kwesimbawo 2011 wansi wa kaadi eya NRM era n'afuuka omubaka owa Kampala Central. Oluvannyuma Nsereko bw'atyo yafuna obutakkaanya abamu munnange kye bagamba oba kye bayita okubeera nti nno alimba nti kaalekako ddi okubeera nga akiraba nti oba oli awo yandiyagadde okubeera nga akokotayo ku bululu obulala oba opposition okusinziira ku pressure eyeetobeka mu kalulu n'okulonda kwa wano e Uganda, era nga bo bakakasa abantu abasinga obungi by the way nti ono muna NRM awedde emirimu. Kale munnange nti mu kuguguba kwe yalaga n'agobwa mu kibiina kya NRM era bw'atyo najja ne yeesimbawo ku lulwe ye nga ye era bw'atyo najja n'alondebwa. Tetumanyi oba ebyobufuzi abeesonyiidde ddala, naye abantu munnange bo bagamba nti ebiseera ebisinga obungi okulondebwako kubadde kwetobekamu nnyo okubba. Ate akimanyi bulungi nnyo nti 2026 abantu tebagenda kumukombya ku kalulu okusinziira ku bantu bye boogera. Bwe tugendako mu kitongole ekya KCCA munnange eno si birungi. Amawulire agavaayo agalaga nti Executive Director omupya Sharifa Buzeki yandisanga obuzibu obw'amaanyi. Kakati munnange amawulire agava mu Kampala Capital City Authority era galaga nti munnange Executive Director omujja Sharifa Buzeki ebizibu ebimulindiridde bingi nnyo, okusoomozebwa kungi nnyo okuva lwayingidde ofiisi, kubanga munnange eno eriyo ebizibu bya ssente ebitagambika. Ssente teri eziyinza okubeera nga zikola emirimu, era bino byonna okubifuna tubijja eri Salim Saadi Uhuru, Kampala Central Division Mayor. Ono atutegeeza n'atugamba nti Buzeki ono obusobozi bwe oba okuderivaringa nga budgeti ntono nnyo, agamba nti munnange buyinza okuba nga bugenda kusanga obuzibu obw'amaanyi. Era n'ategeeza n'agamba nti nno banne abaasookawo Jennifer Musisi wamu ne Dorothy Kisaka bwe batyo baakolera mu mbeera oba oli awo endala ennyo kweno ye gy'asanzeewo. Ategeeza n'atugamba nti Musisi yalina byonna, yalina privileges zonna, buli kimu baali bakimutedde ku sowaani, naye Kisaka ate ye teyalina yadde n'akantu n'akamu. Kakati Sharifa naye munnange alina bingi nnyo by'atalina, nti ku sowaani kwalina okubeera ng'atoola atuukirize obuvunaanyizibwa nga Executive Director wa KCCA tekuli yadde n'akantu. Kale munnange agamba nti egenda kubeera story y'emu nga Kisaka munnange gy'asanze oba ebizibu byabaddemu. Agamba nti Musisi ono yalina ebintu bingi nnyo ebyamusobozesa okubeera ng'abaako byakola n'atuukiriza projekits ezimu, naye Kisaka ye ate tabadde n'akantu n'akamu ka budget kabadde katono nnyo. Kati Buzeki naye asanze ebizibu bye bimu mu KCCA era Uhuru bw'atyo n'akuba omulanga eri General Museveni okubeera ng'atunula mu nsonga eno ey'okufandinga KCCA olwo kisobozese Buzeki okubeera nga atuukiriza aderivaringa. Era agamba nti ewatali resources zimala alabudde nti Buzeki ono naye ekitegeeza nti agenda kuba mu struggle ey'amaanyi era agenda kusanga issues ez'amaanyi. Kati okugeza nga kasasiro mu kibuga, okumaintaininga enguudo wamu ne city planning byonna biyinza okuba nga bigenda kumulema. Newankubadde omukyalo ono amanyikiddwa alina administrative skills ez'amaanyi, naye muganda wange ebizibu ebimulindira bingi nnyo era anaatera okuvaayo okubeera nga ayogera eri public
okusinziira ku buzibu bwa ssente KCCA bwerina n'ebizibu ebirala ebiriwo ebiyinza okulemesa munnange service delivery. Ensonda mu KCCA zitulaga nti ebizibu bingi nnyo ebiriyo, okugeza nti waliyo ba contractors bangi abatannaba kubeera nga basasulwa, okukosa n'okubeera nti nno waliyo projects nyingi ezaakwama, wamu n'okubeera nti abantu buli kaseera bongera okulaga obutali bumativu nti KCCA bagirabanga bannange ekitongole ekyalemerwa, nti KCCA bagirabanga ekitongole ekyalemererwa era ekyakwama. Dean Sava Lobowa UCC Mwegaanyi yali evuddeyo n'erambika bulungi nnyo nti oyo gwe mulaba terumuwanko layisinsi ku operatinga online media, era bagamba nti zonna operations ze oba omutimbagano emikutu gye bagamba nti tekiri mu mateeka, talina layisinsi nga bw'agamba. Bino byonna biddiridde okuloopebwa Dean Sava Lobowa okubeera nga aloopebwa olw'okubeera nti nno abadde nga ajja ayisa eggaali mu bantu okubatyoboola n'okubawako amawulire ag'obulimba. Newankubadde akoze ku media houses eziwerako, naye ono azzenga agobwayo olw'ensonga ezitali zimu, ezimu za bukenuzi, endala munnange za professional misconduct. Akozeko ne CBS era abaddeko munnamawulire ne NTV, NBS okukosa ne BBS Telefina. Ono nno era akozeeko n'olupapula olwa ggwanga newspaper, eno yagobwayo oluvannyuma lw'okubeera nti nno yali bw'atyo asojjasojja banne gye buvuddeko, bw'atyo n'ajja ate ku lulwe wansi wa trademark eya TMC Media stroke TV10. Dean Sava abadde ng'akyogera lunye nga ye munnange bwali hitman alina okubeera nga asasulwa, nali naba kubeera nga akola ku story yenna eriko emirerembe, era nga story ez'abadde asinga okukolako ezimu zikwatagana na ttaka oba mirerembe ku ttaka, era bw'ati abadde ng'ajja ategeeza abamugoberera ku mukutu gwe ogwa YouTube ne TikTok nti alina okubeera nga asasulwa ku buli story gy'akola kubanga alina bill ez'okubeera nga munnange ate akwasaganya okusobola okubeezaawo omukutu gwe ogwa TV10. Mu ngeri eyatedekyeye abamumanyi oba Red Paper olupapula olwaggalwawo, Sava abadde akozesa omukutu gwe ogwa TV10 ogwa YouTube ne TikTok okubeera nga ayisaamu abantu eggaali, era nga abantu bangi nnyo babadde bamulugunyaako olwa defamation, bwe batyo ne bateekayo omusango ogw'okubeera nti abadde abalebula n'okuboononera amannya, bwe batyo ne basaba kkooti ng'eyita mu mateeka, musemateeka w'eggwanga okubeera nga ebaprotectinga. Kakati munnange bw'atyo Sava ye kye yakola kwe kubeera nga abayita abafere, era n'ategeeza nga YouTube channel ye bweri licensed. Ekyo nno munnange ne kireeta UCC okubeera nga ewandiika ebbaluwa mwemwegaanidde nga bagamba nti kale ekituufu yawandiikako nga abasaba okubeera ng'afuna license, naye baatulira omukutu gwe nga bali batakutuukagana na mutindo ennaku z'omwezi nga 8 January 2025. Bw'atyo boss owa Uganda Communications Commission UCC Nyombi Tembo n'awandiika ebbaluwa ya mikono 7 nga ategeeza nti emikutu ejja Sava tegiriwo mu mateeka, era bwe batyo ne bamuwa ennaku 7 okubeera nti nno alabikako annyonnyole ku ebyo byonna ebigenda mu maaso, okukosa n'okubeera nti nno poliisi esobola okukola accordingly, baleme kubeera nga bamuzibira eriiso nga balowooza nti nno alina license eya UCC.